Shimwa tanga flora wakaimba oina abantu banyi nyonatino abyankwa nambi bayino kuwanga basali kwa magezi katu waka basali de okay tu se nga Justin ti omuntu obadde omuwechitiwa atenga yeta chewa kati atenga omulimo gwa kuyimba omuntu muzulu kutusa obubaka ku muntu oyo then ne tusala otu kolejo kubanga engeri gye yatwatakinzeemu atenga fetu mubanje ebintu bingi atena atwatakinda atena atuwayiza natusibaka agegundo tulize gundi kati ne tugamba nedda bwekiba bwekityo just katumunyonyole kubona fetu bina byetumumanyiko obubbi bwe tubugamba abantu olowooza tomumaliddeeko obudde bwo bungi omulimu gwange gwego obudde bwange era bwe mbumalawo kirungi kubanga kisinga obumala mukuba mayinja bwe mbumalawo mukutereeza omuntu oyo ne munnyonnyola kyovulabanga ensi zibeera n'entalo waliwo ensalo nti owange eno tojjayo bw'ojjayo olw'empaka nga bakuweereza amasasi nga weetereza ngomanya nti awo olina okukoma ogambye omubanja omubanja ati of course bingi naye nga bwaba yaleese ekintu ate ogundi yajja ewange ompangisiza okujja okukola olemedde okunsasula kati ensonyo zifudde busungu kati kiba kitegeeza nti omuntu oyo taba feya kati bw'osirika ennyo nnyo ate kiba tekiggwayo ku saidi yaffe waliwo akabifulala Lwasa yonadede kulowana peryato jakubira